Mu bantu abanyigiriza gavumenti ya Museveni banyigirizibwa, Nadduli asooka ku lisiti, kubanga bamulamu ebintu ebyo. Musajja Muganda ddala, ate Musiraamu, ngaebibiri tebabyagala. Ofuna bulungi? Bwe nkutegeeza ebigambo bino, oyinza okwebuuza, ddala bituufu, si bituufu? Teri kigambo kyonna kiyisiddwa wa kitiibwa Nadduli nga mundaye tekiriiko bulumi kulwa Bannayuganda na Buganda. Ekyokubiri ku kyo, be bantu ababaddewo nga bayinfuluma mu nsiko nga Museveni yajja kamanye nga tabaagala era nga abatya lwa intellectualism, magezi. Ekyokubiri, bayingira mu nsiko ono yali akuba geographical maps kwe batambuliranga agi. Ekyo kimu. Ekyokubiri, musawo omubereberye mu lutalo olwo, Museveni bwe yamutegera n'obwongo bwe n'akasaka ke bayogeraku kabanyumizaako ako, yakitegeera nti mu Baganda wakyaliyo abategeevu, era yakimanya kamanye nti abo tebateekeddwa either kufuluma, ate bwe fuluma tulina kubejjako. Kyovula nti we yamala okuwangula, yamugoba mu lumaki bunambiro n'amufulumya. Era story eno jjajjange yagimbulira, azaala kitange, naŋŋamba nti kitaawe oyo bwe baafuluma amagye mu 86, 87 baali bamaze okumuwummuza, ebbaluwa yamusanga ku mmeeza. Naye bwe yajja gye ndi, yaŋŋamba, "Mbadde njagala kulumba Museveni ono ambuulire ddala kiki kye nakola mu magye ekyo ekyamunyiza bwe nfulumye ne bagangobamu." Taata jjajja n'amugamba nti, "Mutabani, ow'amagye okukugoba aba akwagala nga takusse busse. Kaakati emmwanyi zino z'olaba essamba ziri acres tugenda mwana, buli kyoyagala kyonna kijja omwo, toddayo." Aja akantu kamusiiwa, naye ng'ate yagumiikiza ng'akaagala. Ofuna bulungi? Naye weewuunya, okuva bwe baava mu 86, aja azzeemu okwogerwako nga wayize emyaka 10 n'egi nga batadde decentralization, be bachairman okwesimbawo. Awo ensi wetegedde nti naye mulwanyi. Naye emyaka 34 ku bwongo bwe n'empeereza gy'aweereza mu gavumenti, akyali ku ddaala lya bwa meeja. Basimwe mwakola mirimu ki? General Saleh mwakola mirimu ki Naddu gy'ataakola? Abaffe Museveni, naye wakulembera olutalo, walinga ofuluma enkambi z'ekiyeekera zonna n'otegeeza abalimu, tewabaayingira yadde afuluma nga tafulumye permission kuva ku Nadduli. Olwaliro bwe twafuluma ebweru, ki ekyaddako? Mutunyigiriza bunyigiriza. Soogera mu kino bagamba nti olwa famire yange gwobimbuuziza, kubanga sirina mukutu gwe nali kyogereddeko. Saagala bali bweru mu kitwale nti Nadduli alina kyaganyudde mu gavumenti ya Museveni, okugjako tunyigiriza obuki. University bwe yagitandika nga esente zijjeeko, yagenda mu ngalo za General Saleh nga bayise mu Kateregga. General Saleh ne bateeka omupango nga Kateregga alemedde mu university, ebbaluwa n'aziwandiika, facial explanation nebeerawo, ne batuula namugaa nti, "Nja kukuyamba ku kintu kyo." Baali bagimuwadde, Kateregga yagirimu, Luweero University branch ya Haji Nadduli ate yakateregga. Kaakati abo be baginyaga mu lujjukojjokojjo. Lwaki batya Baganda? Kubanga bwe batuuse, bwe nkutunuliza ebintu bino, si byoteekeddwa okukulembeza mu bantu. Ebyo bikuumiddwa wabweru, naye mu nkola eriwo, saagala oli agambe nti nze olwokuba ndi mutani wa Haji Nadduli, ate balaba nti Haji afunyemu, talina kyatutte kyabannayuganda. Kyonna kyakoze kibadde kyantuye gye emyaka 10 n'egi bantu be badde bamulonda eruweero. Era obusinga tebanyaga kalulu, yali badde aweza emyaka gyabiri, yalifulumye tabaddeeko minisita. Naye kuswala kwono nti engalo ye yalimu, kyovula nti yakimulanga namuga nti, "Aa, bw'obanga engalo yabaddemu abo abadde bansuula, bwe waweereza Namayanja okuleeta ekiterebwa ky'essente bajje bansuule, naawe siibula misana." Kuga nti owaayi, ebintu tubikwate nga tubikwasiza gloves. Haji Nadduli waali munyiivu, kwe kumussaawo. Abaddeyo bbanga ki? Myaka egi. Kyenjagala okubuuza, bwe baali bafulumya Anti-Corruption Act wano, yajja mu mwaka gwa 2009, ofuna bulungi? Bwakajja tutambule anti-corruption walk yajja juzi 2018, naye nga kiri kyafulumizibwa 2019. Kyenjagala okubuuza, mu abo be yali afulumya mu bwa minisita, ye yali asinze okubba enguzi oba okulya enguzi? Yali akoze musango ki? Tekitukunenyeza ekyo, gwolina epeesa erisalawo n'erireeta ekyo kikyo. Naye amakulu mbalaga bukyawe ffe Abaganda bwe tulina gye bakola ki gye bali. Bwe tuba twogera, abamu balowooza nti Haji y'omu ku abo abayinza okuba nga si bamativu nnyo mu gavumenti eno. Era bangi bwe basoma history bagamba nti Haji enva gye yava mu magye teyasiima. Kyenje mpummule. Kyenje owummule. N'akasimba ku bakabala tebannaba na kampa. So gwe tolina buzibu bwonna. Naye nga bino ebyokugamba nti yava bamujja mu bwa kabineti, ebyo sigendanga mu nsiko bwekyo. Nze ekyansanyula kiri eki kyenalagana ne Museveni. Siragananga naye nti olimpa kifo ki. Namugamba tugenda okulwana, ngenda okukuŋŋaanyiza Abaganda, naye ebyabwe ebyanyagwa ne babisibirayo mu nnyumba gy'ogendamu, bwe tuwangula obizza. Ebyo mwayogera mu Kasaka. Haji wagamba otya? Ngenda okukungira Abaganda bajje balwane, kubanga bwe tubadde tuleeta Obote ffe twamuleeta. N'Amini yamala kwegezaamu ffe ne tumulaga obuwagizi n'akuulako Obote. Kaakati Amini bw'aba agenda ne bakulembeza Lule ne tuwagira Lule ono ne bamufuumuula, naye ebyaffe ebyasigalayo eyo kubanga abo bonna bonna bazze bayita mu ngalo zaffe ono obituwa. Yagamba Mwami Nadduli, njagala okukakasa nga nze Yoweri Kaguta Museveni sirina mbojjanyi na Baganda na bwakabaka bwabwe. Bwe tuli batuwangudde Abaganda abalibeerawo omuwendo gwabwe kyebasinga obungi kyebaligamba that what we shall do. Kabaka taliiyo. Baga mwabawa byoya bya nswa. Mwabawa byoya bya nswa, bw'oyogera bw'oti Abaganda bwe batyo Nze saagala bantu bo, saagala basirusiru vaawo naawe. Tebalina buyinza. Bano nayo ki? Gamba Mayega obanga byoya bya nswa atambule enkyavu eyo. Omulabe wa Buganda teri mulala. Buli mukisi munnalwanda gw'olaba olwaleero ng'akkiriza mu nkola ya Museveniism, oyo omulabe wa Bwakabaka bw'e Buganda. Waliyo abannalwanda bannaffe abajja no mu mwaka gw'olukumi lwenda mu abiri mu omukaaga nga Ssaabasajja Kabaka abawadde obubuda mu ŋŋoma, bali ku square miles kumpi amakumi aga ana. Onfuna bulungi? Kaakati n'abo abaayingira wano bagenda okuddamu okujja ng'empisa bakoze ya kyefeeso. Kristo kye yatugamba nti bw'ogendanga mu Befeeso fuuka Omwefeeso, bw'ogenda mu Bebbulaniya beera ekyo, Abasuuli n'Abagalatiya kola kye kimu. Naye baamubuuza nti ku lwaki balyoke bakusembeze? Kaakati bannaffe bali twabasembeza before Museveni nga tonnajja, naye ate abo bwe bayingiddemu ejja liri ly'obagasseeko n'amaanyi mu myaka 34 beerabidde obubudamu. Njagala obbategeeza ebigambo bino nti akivaamu si akiyita ekyato. Museveni okujja kwe tekyategeeza nti bw'anaaba agenda mugenda naye. Omukwano Obwakabaka bw'e Buganda gwe baabalaga gwe mulina okukuuma wakati awo nga temutaddeemu busosoze, kubanga nabategeeza ebigambo bino. Katonda yaleeta ekirooto n'akitereeza mu maaso ga Peetero n'amugamba nti owange Peetero, ekigundi ekisukka nga bwe kikka bwe kyambuka, bwe kikka bwe kyambuka, nga kimutegeeza nti Peetero sala olye, nga kuliko ebitaliibwa byonna n'ebiriibwa. Kaakati Peetero yeyasimuka ku ssaawa 12 yeebuuza kiki kirooto kye mbadde ndoota makulu ki, naye agenda osusumuka nga ku Bafirisuuti ku lupi kwe bakonkona, agenda okufuluma ebweru ategeera ebigambo nti okay, Katonda kyabadde antegeeza bwe butasosola. N'ategeeza Peetero nti otegedde ekirooto ekyo, tambuza enjiri ebune mu b'amawanga. Kaakati ekisukka ekiri mu maaso ga Museveni kimugamba nti Bannayuganda Abaganda bantu bo, n'Abannalwanda nabo bantu bo, n'abamawanga abasigadde obusosoze bw'ejjeemu, naye amaaso ge tegalaba, amatu ge tegawulira, n'emimwa gye gyatula bitatugasa. Kaakati awo tugenda kukuleera tutya nga weerabidde okukulera okwasooka ng'oyingira 1986? Bw'oba oyagala sasulwa ffe ng'ekyo ky'oyagala okuzza, gwe kennyini weetunulemu na musaayi gwo. Bw'onooba ovuddeko bali abajja mu mwaka gw'olukumi lwenda mu abiri mu omukaaga nga Kabaka yabasembezza, onoogenda nabo? Kaakati kye mbagamba kye ki? Tetwagala ntalo za kyana kito na politics atali mu magezi. Enkola ey'okusosola tugiggyemu. Ekyokubi twekakaseeko kakasa nti ffenna tuli Bannayuganda. Ekisembayo ku kyo kwekakasa nti buli ggwanga bwe liri libe n'obuyinza bwalyo lyetongolere. Tewali nsonga lwaki Buganda efuuka omutego ne leverage ku Bannayuganda abasigadde nga buli musolo oguvaamu gwe guyamba abo. Lwaki Enkole teguliiyo? Lwaki Kalamojja teguliiyo? Tooro teguvaayo, gundi Eastern teguvaayo, West Nile ne Madi teguvaayo, Lango ne Acholi teguvaayo, kubanga zezo regions ezikola Uganda eyawamu eziri ku palamenti ekuli mu mbiriizi. Eggwanga libadde eri eryetegedde Bannalwanda. Teriyo. Nkugambye, Bannalwanda, Abannalwanda. Naye kyenjagala okubuuza bulijjo, naye kyeneebuuza, lwaki bayingira mu constitution bwe muba nga tebalinawo district mwe bafuluma? Lwaki mwebali? Era bulijjo nkibategeeza lunye, lwaki ntegeeza His Excellent President Munnalwanda bajja wano mu mwaka gw'1926, empisa z'Obwakabaka bwe Buganda zaabamira, naye tetwabassa mu ebyo ebika mwe bajja omukyala ku Ssaabasajja Kabaka. Twasigaza territorial jurisdiction mu customs ezaffe zitukamba, ne territorial jurisdiction mu traditions zaffe ne cultural norms ne tuzisigaza, ne tubaleka ebweru. N'olwaleero Ssaabasajja Kabaka mu abo bazaddemu omuva bajjunju, omuva baki, bonna abo baakisibwa ku kulya kw'eŋŋoma, kubanga tebakola bika 56 ebivaamu omusika w'Obwakabaka bw'e Buganda, kubanga omuziro gw'omukabaka atwala gwa nnyina. Kaakati bwe tutunuulira ekyo nga ffe tetwabasembeza, Museveni bakukolera ki eri Bannayuganda kyosobola okulaga otutegeeza nti Omunnalwanda mu Uganda mwali era abalibwa ng'omutuuze? Awo enkubuuliza nti bwe si baganda bo, okyogerako otya? Second, bwe twali tulwana, twalana ne Kagame n'ennamba agirina mu magye. Onfuna bulungi? Bw'oba ombuuza nti nakupima nti obeera Omunnalwanda, gwe wapima otya Kagame omutwala e Rwanda nga mumaze okuwamba n'okutereeza kwayo, noga nti gwe aba afuga alina neena obutuuze? Gw'opima bali, gwe abalala tebakupima. Kaakati mu nkola eyo, kyenjagala obbategeeza nti ye Munnalwanda wawo atalinaako kyafiirwa nakyayagala, oedha ekitambula kitambula n'ekigaana kigaana. Kaakati mu nkola ekyo tulina okulwanyisa mu ye bwe busosoze bw'amadiini n'amawanga, kubanga tamanyi kabasaka ayolekedde ekyo bw'aligenda okuva wano. Ekyali mu genocide e Rwanda kyekigenda otutuuka wano ku baganda be, kubanga enneeyisa yabwe yajjaliri yakweraba nti weebali nakwemanya ne beerabira nti ate bo bagenyi. Bwino ono wa nti President Yoweri Museveni Munyarwanda, kubanga nze nkugambye, Bayibuli ekugambye mubiberabiranga ku bikolwa byabwe. Bwe tulaba abawesitana abava mu Ankole, abavaawa, Bwe mba nali nsoma anthropology, eyo culture wawo. Bw'oba okola ki? Okusoma ku anthropology, nagifuna first class eya social work and social administration. Bwe tuba tusoma mu anthropology n'ebika by'abantu ne texture tuzitwaliramu. Bw'oba opima obwongo bw'omuntu n'omutwe gwe okufuna maapu, omuyimirira waggulu. Twamanya nti bano Bahima, ne tumanya bano Batwa, bano Batuusi, bonna obaawula. Kaakati nze bwe mmutunuulira, talinaamu yadde akasayiwe kati ak'ekinankole. Mu kutunula obutunuzi. Okutunula, kubanga mbamanyi. Gwe bwontunula by texture, ompalaŋo, ompaawa? Wa Central. Weebale nnyo. Gweokitegedde otya? Naye teri Basoga batufaanana? Bangi. Weebale nnyo. Nakino bwe kifaanagana n'amannya mu Ankole, teriryo lye bayita Kaguta, tegaliiyo. Genda osome ebitabo ebikadde niwe gaba gabika. Kaakati bwe si bye twagala okutunuulira, kubanga ne Yusufu yali Muyudaaya, naye emirimu gye yakola mu Misiri gyali mingi. Onfuna bulungi? Bamwagala ng'owaabwe nga tebalirabira okwerabira nti ali ku buddu, era bamuwa ekikulu n'amannya n'amatendo. Naye weewuunye, ebyo byonna tebabitunuulira nti Yusufu Muyudaaya. Kaakati noono okuba ekyo, Buganda wano si kye tutwala, kubanga tubaleze bangi ne babeera mu ggwanga muno awatali busosoze, awatali kuboolagala n'okwagana kw'omukwano. Ate bano gwe bamenya, naye bo bazze kamanye ever since nga bakimanyi nti kyonna kyonna oba oyagala okufuga eggwanga lino, sooka osiige bitoomi ku Buganda, so kyekibalya. Kaakati ekyatta ebitooke mu Buganda kyali kiye environment esobozesa omuntu okukola. Ekyatta emmwanyi kyali ki? Kiki? Ate kiki? Bo nange kye Museveni, va ku ebyo. Museveni yatta emmwanyi, Museveni yatta ebitooke. Kaakati njagala ombuulire, bw'abanga si yabitta, ekyabitta kyali ki nga amaze kujja ne biba nga bidda embala e Buganda nga tebidda? Mpulira. Babadde indirect mu kutulya paka bwe tuzuukusa obwongo, ensi netandika naye abaayi ekintu yakitufuuyirira ebigere kiki? Twalibadde nga tulowooza mmese, naye si mmese. Ono muntu munnaffe alabika musezi. Kaakati ne Museveni atutwala nga basezi, enfuga ye ya kisezi gye tuli. Tayinza kukutegeeza nti bwakuyitako bw'ati n'ekitambo kyoyinza omutegeera, omutegeera luvannyuma. Nga magumba g'osanze ewuwe. Oyogera n'ogamba nti economy yagissa nnyo mu mawanga, kyekyagitta. Yes. Wano oba otegeeza ki? Kaakati bw'oba otunuulidde ku lususu lwange nga nze Omuganda, teruyinza kugezaako tutuuka mu 2% out of 100 ku lwa Munnalwanda. Olwange lufufunyavu nnyo. Lwaki? Bwe bwavu batutaddemu obuli planned, yembeera embi gye batutaddemu ey'emisolo egitaggwa, yembeera emu gye batutaddemu ey'okutta ebimera byaffe, yembeera emu gye batutaddemu ey'okuggyako emisolo emingi. Bwetyo bwe tutambula. This sack of poverty was intentionally made for the Baganda people. Bwetyo bwe tuli. Muva mu kano mugwa mu ttosi, bwe muva mu ttosi mugwa mu budiba. Bwe twedibaga bwe tutyo. Naye ng'ekyo kiri planned ku Museveni. Naye bw'otunula ba Westerners, mostly benjogerako be Bannalwanda, abo bali mu kakiri ka batwa abeetegeeranga bo bokka, bwe batunula ku nsusu zaabwe zaawukana. Saagala ekintu kino mukigattemu Banankole. Omukwano gwe tulina n'Abanankole nga n'Abaganda gwa njawulo. Taata nagenda kutekawo olwo ngaali n'Abannalwanda bajjula olukiiko. Mu DP temuli Bannalwanda? Tebaliimu? Simanyi, simanyi ati. Kati gwe nga bw'oli munnabyabufuzi ow'ebigambo, genda okole research, bw'ona ogimala odde twogere. Okay. Mu DP. Mu DP naye mwali eyo ozanyira ku bwongo bw'abalala.